nabisizako mujye barege mu kwasaganya muri mutya obulambo gamba ki mwerage musinzira mwe barakadeke mutuwa amukora umurimo gwa amanyi nyo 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 Rose Construction kukuzimba zino busanvu nena mwena chile na mwenya nisafu mwe mchenda mutano baje kwa kutekira tekire nyumba yo pa plan nebirala beyune bakuyambe icho kitabulenga kiri kiriya kali nachi yemba Rashid happy birthday of sinzira of Dubai ku Marina webali nyo ukula jaja Skyler akutumide kakati Gorilla Moses of Uganda omkuru oyo echamleta ku Nob yali nsamba gere omuzanyo guno wa kickboxing na aguleta na echa singo mutunda usiku bela ti yakuba nye nsamba gere wabula obulamu bwe yateka mu nsamba gere zino obulamu omkwano ebigambo comedy bichibira byateka mu chatu muno omuzanyo gwe nsamba gere ne tugumanya ti je guli gubite kickboxing ne guleta na batuga bawo marusema ta ba bamutagai ye au simba towe mbalala uono tugume wa maje banji bava mtusine bamanya ulwa kula Moses eranga tumulabanga icon mumuzanyo guno te yakomawo na join wokubera nga akora comedy ne bitana bya zinga akora very happy man you know very funny man Gorilla Moses abadde brand ambassador wa company maikidwa nga Harris International ye kawembe eno company yokola soda company yokola soda ina mkwano kwa mwamita Christian Mugu ya kule langa akule ya Quarries. Na hiya ngamba angasebo ema ze goma njida mkule la mkampu ni kula soda nge mkule la mkakedi. Kwanza wala mkule la mkule la mkule la mkule. Ndiya la be. Obaba anatuwa mkule la mkule wawo. Mwuzi ya house. Na ngamba katigeno la mkampu ni ni wali nakawa. Umaro geno sange ni ni wali wa. Wala be. Fetu kule la mkakedi. Nga mbudufu baina kari na zezo zikomeri. Kali, bandaba Riham Cola, Riham Fun Time, Riham Fruity, bakola Ona Juice, Rock Boom Energy Drink. Ah, benjo kedako. Abo benyini. Abo boda ba, basara wafune omukulu ya Gorilla Moses, abelenga ya brand ambassador wawe. Abelenga ya brand ambassador wawe. Ilana promoting echi cha Rock Boom, echi tambula. Ilana za Harris, wam Riham. Echo kunya cha Rock Boom, echo kunya chisimo kubira eche tunzi. Eranga aba Rock Boom bakula mulimu nene nyo mkigiza bani Uganda kunywa energy drink by the way. Kubanga batu wanyo anga Red Bull, Red Bull nezili ninga za bay. Bano wajane ka Rock Boom kwa kankumi yes. So Rock Boom wabena atunda nyo. Eren sine mutegira. So it was an innovation. Era kampani ne jukilwa nyo mkulita soda wa plastic. Bibaso kuchikula na buwa mazete chiriwa. Kale just bade kwa prescription kwa kampuni yenye michikwata kwa katono bambi bano wasalawo badize Gorilla Moses as other companies should do company zikolenga rochi yakola ostegera lumuna lindi yao nenda bono gai yakubira byakoba kalanka Bosco yafuna ndo za sente nyingi ne tizambu bakoba mulunji load you after like on a few months nga yakamala kubira star kalanka Bosco mwana wa nyabu yajja complaininga jendi nga MTN Spain vitamin ya bibishi ostegera nga pia kala multi millions of money genze kategede okitegera bali balanga momo nyabo kirabika akala nka momo ako momo mje genze tegeda akala nko katambire ne yakakola tya kafuna so no za relax some guidelines so bolsine company zino momo tumemko some project ne moye chenjoro cha sigali zako abakulu bana ba Rock Boom ne Harris ba ku atenju namba ne chapa chiayo ne bagama kapujizimbire Gorilla era ne bamuzimbire enju muganda wa wetuogele nyumba yamaze processi miezi ngaji weziweze konge 5 miezi 5 yalikuwa kuri nyumba hiyo since last year wajizimbie mpola paka leo we data very nice house ngao jira mpifara ni fully furnished ere nyumba omkulu bajimu kwasiza mu tongole ni bamwe nyumba omkulu Gorilla Moses kukamba kubayimbi bafwa ne baselebu obulango bakolede company sezenja uro singa zikolango ngeno Riham negamati otukole dakalango ejindi ekirabo tukuwadde enju oba tukuwadde take ejindi singa basitaba fifaina amayumba okitegeera so kati Gorilla Moses kino kyo kibamukoledde obulamu bwe bukoze ekibu tuse ku pick and it will always be remembered n'abazukulu bali kimanya n'abaliddawo kijja kuwa n'omukisa abaana abato kijja ku inspiring abavubuka n'abalala bakole nnyo ngoli abanyiti nkola nnyo one day one time company A oba company B elimpe ekizimbe nga kye bawagolola
this is an inspiration kuba kickboxers oria manyiti katogulu kuono echamu echiyo chechamu esa enyumba eno mirimbirunji yakola kitegeza noli omulaje okujja afike kickboxer ajja kwagala okusokuza nnyo bulungi ensemu tegeere company welijjo mu wadiru ngeno balimaliza bamwade nnyo nga iyo osanga singa bamusasula musizi sente osanga singa gola Moses teya teya fitia zima nyumba wetu naye munage iyo nobaga katuguwe ne bamwenju millions of money nyumba ya bei eri watu okadde bwensimbi okuleta ddala so tubaza abana papa Ruham Kola Ruham for time Skydew owner yap n'ebirala bibakula bakola ne biscuits n'ebirala okusobola okubanga omusajja mumuwadde ekizimbe gomulimu mwani gwa maanyi kampani zinga zino zetwetaaga mu ggwanga by the way tuzeetaaga kubanga kyebakoze tekikoleka mutiitizi very nice nsimbye nnyo nsuubira ne bannayuganda bonna mumujagulizeko omusajja oyo ogolola Moses of Yugi ate akola obulungi asiimibwa agolola Moses he has worked zateka okuli agolola Moses paka lwafuusa owaakabi ng'akolera wano Kampala bw'akola komendi we bw'azannya ebintu bye bw'akuba ebikonde bwe bamukuba bw'akoma mujjuka ebiseera bya nnaggi neza mboki obitegeera n'essebu paka lwatuse kukula so that's great tujja kwebaza abakoze naye nga mayambala pasta waliwo n'omusajja wange bamuyita Kawoya Innocent Lord Mayor for Kampala oyabadde manager we emabega kawo oba bakyakyali manager simanyi naye Kawoya naye oyo ali mu project bayita fintech Kawoya he's a guy ali bintu bya digital so ajja kuba Lord Mayor abadde manager wa Gorilla arabika amuyambe nnyo okustrike nga deals nga zino so Kawoya Moses Kawoya Innocent tukwagalize wa Lord Mayor bwobona obusobodo butwala ali kumulamu okugamba nti digitalizing Uganda n'abalaba kuze ne Gorilla Moses mwebale kubanga singa temubadde atemmwe osanga nti yali kituuseeko good management neneyisa ennungi gye badde eyisaamu discipline ebirala kimutuusiza okubanga afuna enju autukeza nze wasemalero.